Islam is the fastest growing religion on earth. Our professor manyedwanga Alan Cooperman yakola research mu nsi bibiri mu kumi ngatunulira abasiraamu bano beyongera batya eyasooka bamuyita Professor Brani J. Graham mu kampuni manyedwanga Pew Research Center Washington mu America aina byeyakola ngatunulidde ensi bibiri mu nnya n'atuwunzika ng'agamba Islam is the fastest growing religion on earth. Obusiraamu yeddiini ekyasinze okukulaakulana okweyongera n'okufuna abagoberezi mu nsi yonna era ye n'atugamba nti buli lunaku oluyitawo wasiraamu k'abantu 337,542 olunaku mulu bweruti just lumu bweruti Allahu akbar tusegedde kati Alan Cooperman n'agamba nti ate ye ku kunoonyereza kwe ensi 210 agamba nti buli lunaku wasiraamu k'abantu 688 mukaga kanana era nakola prediction nagati by 2050 abasiraamu bajja kwa 73% of the world era research ye yafulumira ku Russian television mu mwaka gwa 2017 73% kitegeeza ku bilioni 9 mu obukadde lukaga obusuubirwa ensi okubaamu abantu jja kuwera bilioni 9 mu obukadde lukaga mu nsi abasiraamu basuubira okuwera bilioni 7 mu obukadde 4 Allahu akbar. Kat statement ye yeno jenjagaddemu. Yagat the biggest mistake. Ensobye kyasinze okukolebwa. Which the world does repeatedly. Nga bajiddingana buli kaseera. Is that they are more concerned of how many Muslim terrorists. Bafuddeyo okumanya. Ah, batunuulira nnyo. Abasiraamu abatujju bameka. Munsi. And even Muslims. Na akabi akali ku busiraamu forgetting how many embrace Islam daily. Nebera bira bameka abayingira obusiraamu bulikana. Nagamba if current trends continue. Singe mbere negenda maso. Eyaba wayiso okutuvuma abasiraamu bazibenzi, abasiraamu batemu, abasiraamu baki bache kitegedde. Singe mbere yegenda maso. Tukwatagana. Naam. Islam will surpass the world. Obusiraamu bugenda kusukkuluma mu nsi as the world's greatest religion by 2050. Ng'eddiini ekyasinze okuba ey'amaanyi mu 2005. Nseeka amuyita Khalid Yasin ya. Trump ng'amaze okugoba obusiraamu mu America. Yamugamba amubuuza munnamawulire nti kiki oyogera ku Trump okugoba obusiraamu mu America. Yamugamba nti I'm advising my president Trump. Muwa amagezi. That Islam is like an orange. Obusiraamu bulinga omucungwa. Hey, the more you squeeze it, the more juice you make. Yokoma okugunyiga, yokoma okujjamu juice. Hey, American Statistical Bureau yakikakasizza nti Islam is the fastest growing religion in America. Allahu akbar. Buli asemberera omusiraamu is inducted, is magnetically inducted. Kwa tosobola yingira mu community etwala amazzi manju nga gwe Fiona nga nakaana akato. Kabudara kafazira kakuta akadomola gwe ne bakulaba na kipapulo omukazi omukulu nga kiri ekifo kituuka ne kibanga wano katukubuuza ndolaba akaana akataka tanamera nviiri kagenze n'amazzi kati gwe omukulu ogenda kwetu ogenda kwesangula otyo tukule era awunzika yaliriita nga atandika ogenda n'amazzi manju nono kudawa TV wano wenyine kudawa TV tuina bamase tuina ba Josephine tina bakaro switchiri atebe besi miruteka kakakaya ari kabanyumira matu te bakajjao nabanga bawulira chichi batuse mu society eyo eyechintu kiramu muri kubanga eri mutemisa yo kisoka biri muenda eri aba bakaza abagandi bacha katonda abayita bacha abayita kubanga kakasanti otaka tondo ndo kwebikirira